Mu mbeera yonna yonna, abakasiita n'abalala, waliwo emisolo gye babakooneddeko, babagamba gijja mu mbalirira ejja. Bannayuganda muwulira, waliwo emisolo emirala gye tusuubira nti egijja, abasuubuzi, naddala omusolo gw'engoye. Ojja kukakana nga olugoye balugize lumu ku lumu, ojjako lumu ku lumu lwowaayo ne baluggyako omusolo. Obuveera, omusolo ku buveera. Wano bulijjo ofuna akaveera ka bwereere, ojja kukakana nga omusuubuzi aguzizza essaati nga n'akaveera kakuguzizza, akaveera gambe ka 5, ate tosobola gikwata mu ngalo, automatically ng'olina okukagula olw'ensonga bakajjako omusolo. Pay as you earn, byonna byonna abasajja babidiscussinzeeko era biri mu nkuubo, n'emisolo emirala mingi, ensonga z'ettaka, emisolo ku ttaka, emisolo ku ttaka, byonna byonna tubisuubira mu mbalirira gye batanaba kulaba nti munange bagisoma era nga bakyagidiscussingako. 2026, 2027 egenda kubeerawa? Byonna byonna byakooneddwako era ne musaidizi eyo ekyankwanzi twabirengedde, mukwano, nga babikoonako. Wano we twalengeredde ng'omuzeeyi General Kaguta Museveni aggalawo omukolo guno, we twamulengereredde Generaali General Kaguta Museveni ng'aggalawo, N'abawa kasente, n'abawa ku kasente. Mbadde nyogerako wano ne kansala Kiku owekatadde, nantegeeza naŋŋamba abasajja bagudde mu kasente, abasajja bagudde mu emiliyoni 100, obukadde 100. Ii maama, obukadde 100! Omukulu abagamba mugende mwekubeko enfuufu, mugende mwe gwe gyogambira nti ate bansenze, ate ki eri ababadde ekyankwanza ababaka obukadde, si obukadde 10, I have said obukadde 100 buli mubaka. Ababaka abasoba mu 300, ababaka ababaddeyo nga basoba mu 300, kitegeeza tugenda kulaba obuwumbi obusoba mu 25 nga babawadde, era bavuddewo mu cash nga bafunyeeko emitwalo obukadde abiri abiri. Musooke mutwaleko abiri abiri, mwekubeko enfuufu wakati nga tugenda mu kulayira. Balance mugenda kumufuna ku masimu, ku akawunti zammwe. Yabawadde 100 omubaka wa palamenti. Maama, wandde ndowooza njija nkuleeteko wano omubaka wa palamenti, favor zaaba nazo, ojja kugenda weesimba. Olengera omubaka alwanira akalulu nti banzibye, aba afiiriddwa kinene, aba afiiriddwa kinene. Okulengera inginiya ono owe Nansana ng'akaaba, yafiirwa kinene. Eyo loss sebo yali tasaaga, loss yafiirwa nnene. Obukadde 100 batudde wiiki emu just kutuula butuuzi, kulya, kunywa, kuteesa, bavuddewo na 100. Eh, Mukama Katonda wange! Era obukadde 20 mu motoka ye buli omu yavuddewo nabo. 80 kijja, mutusonyiwe, mutusonyiwe, 80 kijja kujja ku akawunti zammwe. Mukama wakuwa aba akuwadde, Mukama wakuwa aba akuwadde. Allahu akbar! Ehe, obirabye? Muwerere abaana, muwerere abaana. Wamanze sooka onsaddaakire ku ssente wakati nga bawadde bali babaka. Ffe tumanyi munnange ennaku yaffe, ffe tumanyi ennaku yaffe. Tuzimbe Masjidi Jamba, tuzimbe Masjidi Jamba. Mukwano, nga ompa kyonna kyompa, buli awulira eddoboozi lya kino be ku Pearl FM, oba ondaba bulabi ku mikutu egy'enjawulo, oba owuliza online radio, oli ku YouTube, oli ku zi TikTok, oli live ku radio, mpola mpola mu mbeera yonna yonna, baako kyotusindikira ku Pearl of Africa Radio, naffe tugambe nti ee, Pearl ebeewo. Gweyogera bwogezi kimu, Pearl ebeewo nga tuzima Masjidi Jamba. MTN 0777 11 79 23, 0777 11 79 23, eri mannya ga Sozi Muhammed Haruna. Airtel. Gwompa kyompa ebbiri, ettaano, omutwalo, ebiri, kyonna kyompa kyompa gwe nteeraako. Siyina buzibu ffe tetulina tabbu. Tumanyi embeera tugimanyi. 0706 nkuwa Airtel. 0706 74 60 7 0706 74 60 70 eri manya ga Pearl of Africa Radio. Osobola okugamba nti ku Pearl FM kuliko omukozi nze gwe njagala ennyo, amperereza bulungi, kansaddaake ku lulwe. Katonda musaddaakiddeyo ettaano. Kino be mwagala nnyo bambi, kino beebale kutuweereza, weebale bambi. Nkusaddaakiddeyo omutwalo, sindika ku eno 0706 74 60 7 eri manya ga Pearl of Africa Radio. Okitegedde? Wataayo tugende maaso. Ebya Uganda obitegedde? Eri abadde naakutte ku ttama nga njogera obukadde 100, eri akutte ku ttama. Kakati mu mbeera yonna yonna, mu ngeri emu oba endala, njagala tusooke tuddeyoko wali mu mbeera yonna yonna, tuddeyoko mu basajja bali bennyini nnyini. Abasajja abasajja bagamba ki? Tutegeddeko oluvannyuma lwa Iran okusimba amakanda n'egamba nti aa nze kyenjagala twakola ceasefire n'eggwanga erya Lebanon, bannaffe aba Hezbollah tetujja kubata, balina okubeeramu, otherwise we mugaana naffe tugenda kujja, tugenda kuddamu tuyambeko, temujja kuba kubanga tulaba. Kakati nno enjogerezeganya wakati w'eggwanga erya Isirayiri n'eggwanga erya Lebanon for the first time one on one twabalengeddeko. Bulijjo basindika bantu, kati bamiitinze one on one. Byawedde tebinnaba kuggwa, naye nga ensonga zitambula. We tugenda okulaba nti tugenda kansoke njewo buno obulango kamu bubiri busatu buna, we buvaawo ate nange wenkomawo, then tugende mu Middle East straight non stop, mpola mpola. Obulamu bukyankalanira ddala nga tokozesezza MoMo. Otawanyizibwa okunoonya change wano nawali. Papa, olinamu kachange awo? Okakibwa okwe